akamazaalibwa it ke. is the day that we remember his birth. Mukama yebazibwe. Praise the name of the Lord. Twebaza Katonda nti yatutegekedde bulungi olunaku olwaleero. We want to bless the Lord because he prepared this day very well. Agenda kutuwa emmere yaffe ey'olwaleero. And he's still going to give us our food for today. Mpulira ng'obusobozi sibulina. I feel I don't have the ability okwanjula omubulizi waffe olunaku to olwaleero. welcome the preacher of the day. Kanyaniriza omusumba waffe David Nwanyi. Let me welcome our pastor David Nwanyi. Ajja kubeera nga twaniririza omubulizi waffe olwaleero. To welcome the preacher of the day for us. N'omuvunuzi we. And his interpreter. Tukwaniriza ssebo. You are welcome, pastor. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wobirako boti mukama waffe. Wait to the Lord. Emikono muli kiwubirawa. Some people are not waving to our Lord. Amen. Mukama mulungi. Our Lord is good. Merry Christmas. Amazaalibwa amalungi. Amen. Amazaalibwa amalungi. Merry Christmas. Tulina omukisa enkya ya leero. We are blessed this morning. Ebisigadde byonna tujja kubyogerako oluvannyuma. For the rest we shall speak about it later. Ntegeeza eby'ennaku eziddako. For the other programs for the other days. Mu kiseera kino tugenda kuwaniriza kigambo kya Katonda. Now we are going to welcome the word of the Lord. Hallelujah. Amen. Mu kiseera kino tugenda kuwaniriza kigambo kya Katonda. This time we're going to welcome the word. Tugenda kuwaniriza kigambo kya Katonda. We're going to welcome the word of the Lord. Hallelujah. Amen. Nina omukisa I am blessed okwanjula omuweereza wa Mukama to introduce to you the minister of the Lord. agenda okuweereza gye tuli enkya ya leero. Him who is going to minister in our midst today. Mukama yeebazibwe. Amen. Hallelujah. Weewaawo. Mwebale. Thank you very much. Mwebale abakimanyi ntusamu ekigambo kya Katonda Thank you ekitiibwa. very much. Those who know it to honor the word of the Lord. Abalala mulinda bali ab'e14 be mugenda okussamu ebitiibwa. Others, you know who you're going to give glory, all honor. Hallelujah. Amen. Naye tuyimirira olw'ekigambo kya When Katonda. we welcome the word of the Lord, we stand up. Nja kutola omukisa guno okwanjula musumba Geoffrey Magezi Bulega. Let me take this opportunity to introduce you, Pastor David. Someone told me yesterday, Kikazi erinnya lya musoma Magezi eddala yaani. Pastor Magezi's other name, what is it? Ne mugamba Geoffrey nanga nti embadde mpandiise It's Peter. called Geoffrey. I had written Peter. Eryo Peter Magezi There is another Peter Magezi somewhere. Ate tamumanyi nange ne ngamba Peter Magezi ow'ekyegeebwa. And I was like, there's some other Peter Magezi. Erinnya lya Mukama lyebasa. Praise the name of the Lord. Emyaka 6 gibadde mingi The 6 years were very many. nga gireeta amannya ogeerabira. Pardon? Nga gireeta amannya ogeerabira. And we would forget easily the name. Mukama yeebasibwe. Amen. Gwali mwezi gwa 8 si ekyo. It was an 8th month, Omwaka 2014 2014, ne batambula olugendo. and they went a far journey. Omukyala ajja ne family mu second service. The wife and the family is coming for second service. Oba olyawo ne first service ne basiŋŋaaniriza. Probably they also come Naye earlier before, babadde bajja mu second service ennaku but they were eziyise. going to attend the second service as they've been before. Hallelujah. Amen. Sebo tukwaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe. We welcome you, Pastor, in the name of our Lord Jesus Christ. Ab'okusandira yabagamba nti mbaaniriza. The ones who came in Sunday, he said, I welcome you. Ab'okwaniriza bali bangi wano b'ogenda okwaniriza. For here you still have many new faces you're going to welcome. Abagenyi. The new visitors. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen. Mukulike eyo Welcome back. mwebala emisomo Thank you for the studies that you had n'okugiwangula. and also victoring over them. Tulina abawanguzi mu kkanisa muno. We have victors in this church. Mukyala musoma Magezi taliiwo. Pastor Misumba Magezi is not Yagenda kukola around, degree ya PhD. for she had gone to pursue her PhD degree Yakomyewo ng'awangudde. and she came out victorious. Omuwanguzi. We also have another one, Mukyala Lugolo Bijangu. Mrs. Lugolovi. Mu abaana abazanyisa okusoma. You the kids who are playing with your studies. Mu kuzanyisa bano omwaka guno. This year, these two. Mukyala musoma Magezi yali musomesa e Makerere. Mrs. Pastor Magezi was a teacher, lecturer in Makerere, N'agenda okukola PhD and she went to pursue her PhD mu US. in the US. Ono yali musomesa e Makerere. Mrs. Lugolovi was a lecturer in Makerere, N'agenda okukola PhD e Bungereza. and she went for her PhD in.
bonna bazifunye mwaka guno. They all pursued them this year. Kakati nno enkofiira z'okusoma ennene ezisembayo okuzitowa ziri mu nnyumba So we also have the biggest degrees in this house. ate ne musumba naye n'agenda okusoma. Even pastor also pursued. Yati yagenda ku PhD naye He did go for a PhD, ate n'ayingira egya Bayibuli. but he went into a Bible school Najjo n'agisoma n'agiwangula. and he successfully went through it. Wetto yansanyu Thank you very much, Mrs. Bugolo. bajja tuwa obujulizi esande ez'okwebaza Mukama zitandika They'll ku give sande us ejja. testimonies next Sunday as we have. Esande ez'okwebaza Mukama zitandika sande ejja. We have the next Sundays are Thanksgiving Sundays. Okay, nayimiridde wano mbadde nina okubyogerako. I had to speak about all that. Tusanyusa nnyo okukulaba. We are very happy seeing you, Pastor. Ono abadde mu Amerika. He was in America, Ebintu bino gye babitya ennyo kubanga gye byasinga okukola akabi. where people are very scared about the COVID-19 epidemic. Kituufu. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Amen. Bannange kirungi nnyo okubeera awaka. It's so good to be at home. Twebaza Mukama kubanga tuli waka. We thank God because we are at home. Bwe nga nti tuli waka, When I say we are at home, benjogerako beŋŋamba nti bw'oba tondabangako, the people whom I'm talking about, the ones I say that maybe if you've never seen me, nti gw'oba mugenyi mu nnyumba eno. then you are a visitor in this house. Bw'oba tondabangako oba mugenyi, If you've never seen me, then you are a naye wano visitor. waka. But here I'm at home. Mukama yeebazibwe. Amen. Natandika okujjira ddala mu kanisa eno I started to come in this church myaka gy'emabega 97 96. way back in 1996, 97. Kale neebeera nga nnyumba yange mwenkuŋŋaanira okutuusa olunaku olwaleero, And so it became my house where I gather from. newankubadde tondabangako, If you've never seen me, naye nga ndi kitundu ku nnyumba eno. I am part of this house. Mukama yeebazibwe. Amen. Worship team mwebale nnyo Worship okutukulembera. team, thank you very much for leading us. Mukola omulimu gwa ttendo. You do a glorious work. Leero mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Today is the birth of our Lord Jesus Christ. Mu butuufu si kya mpisa okwogera nga nina akantu kano. Truly, it's not good to talk when I have the mask on. Naye ate amateeka baagongedde okugakalubyamu. But they have tightened the N'olwekyo rules. nsaba mungumiikirize. So please, I request you to bear with me Mbeere nga njogera nga nkalina. that I may talk as Newankubadde ebigambo binaakyukamu. even when things may change. Bwe nabadde nga tujja, When we were coming, omwami eyannonyeeko yabadde ataddeko leediyo. the person who picked me had put on a radio, Naye nga kuliko omuntu eyabadde ayogera. and there was somebody who was talking. over Kakati the omuntu radio. oyo yabadde ng'ayogera nti tugenda kwebaza. And so this person was saying that we are going to give thanksgiving. Naye nga bw'oba owulira ayogera ogamba nti tugenda kwebasa. But when you listen to him, you would imagine he's saying we are going to make Naye ng'ekiva ku ekyo sleep. kiva kubeera nti yabadde ayogera ataddeko masiki. But that was as a result of him talking Nga while nze putting on mpulira a mask. kwebasa, As we were talking about naye nga ye agamba sleeping, kwebaza. yet we wanted to mean thanksgiving. Mukama yeebazibwe. Amen. Tuli ku lunaku olw'okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. We are on the day of the birthday of our Lord Jesus Christ. Oba yazaalibwa 25 Desemba oba teyazaalibwa 25 Desemba si y'ensonga. If he was born on 25th December or not, is not the reason. Naye ensonga eri emu nti yazaalibwa. But the reason is one, that he was born. Ensonga eri emu nti yazaalibwa. The reason is one, that he was born. Lunaku lwa kujjukira amazaalibwa It is a day of remembering Jesus' birthday. aga Mukama waffe Yesu Kristo. Jesus' birthday.
twakulira mu biseera We grew up in a time nga ebyokukuza amazaalibwa tebyalinga byamaanyi nnyo where celebrating birthdays were not very important. nga baba bakimanyi nti wazaalibwa lunaku olwo People would know that you were born on that day, naye nga tebagakuza oba oliawo nga bwe tugakuza kaakati but they would not celebrate it the way we do these days. nga tebagakuza nga bwe tugakuza kaakati They would not celebrate birthdays the way we do these days. mpozi kye nalabanga So what I used to nti see omwana bwe yabanga azaaliddwa was that wherever a child would be born, kw'okuzaalibwa kwe kwaleetanga abantu bangi nnyo okujja okukulisa abazadde his birth used to bring so many people to era ne babeera nga congratulate the parents. baleetera omwana oyo ebirabo And they would bring gifts to that child. bw'obeera nga wali mu kyalo If you are in a village, ebirabo ebyo baabikolanga bwe bati they used to do these gifts like this. nga bayinza okukuleetera enkoko They would bring you a bird, ng'oli kaana kato tokimanyi even when you're very a naye young nga basobola child, okuleeta enkoko but they would bring you a hen. abazadde enkoko eyo bagikuuma obulungi So those parents, if they could keep that hen very well, ng'esobola okuvaamu obwana bungi it would get so many ne bufuukamu chicks, enkoko enkulu nnyingi and they become so many grown-up hens. kati nga bwe batunda enkoko ezo And when they could sell off these hens, nga bayinza okumaliriza nga baguzeemu embuzi they would end up buying a goat from it. omwana bwe yatuukiranga ogenda mu bibiina ebya waggulu ng'eyali enkoko yayingira mu mbuzi nga kati efuuse ente By the time a child could go to higher classes, the one that was a chicken developed into a goat, now has njogera ku mirembe gyaffe nga bwe gyalinga according to the times we were in. naye kye njagala obbategeeza But I want to tell you nti mu birabo ebingi ebiyinza okubeera nga bireeteddwa eri omwana azaaliddwa that among all the gifts that may have been brought to the born child, mulimu ebirabo ebibeerera there are gifts which are valuable, which are long-lasting. mukama yeebazibwe eriyo ebibeerera There are long-lasting gifts. nzijukira nga tuzadde omu ku baana baffe I remember when we had given birth to one of our abantu children, bangi baatuwa ebirabo so many people gave us gifts, naye eriyo ekirabo kimu kye ŋŋamba nti kyali ekirabo ekibeerera but there is one gift which I said it was really long-lasting. omuntu omu yagula akatabo One person bought a book, ng'akatabo ako bakayita the baby book and that book was called Akataboka Baby. ng'akatabo ako And that book, oteekamu amannya g'omwana you would put in the child's name, abazadde abamuzadde the parents, bajjajja the grandparents, ti lwazaaliddwa when the child has been born, ddwaliro ki from which hospital, basawo ki abakoze mu kuzaala kw'omwana oyo which doctors have attended to n'ogenda ng'owandiika the mother, and bagenyi go on ki abajja writing okumulaba which visitors came to see, birabo ki bye baaleeta what kind of gifts did they ne bring. keeyongerayo mu maaso omwana yatandika ddi okutambula And so lunaku it kiro yasimbula proceeded. ekigere When did ekisooka this child begin to walk? kigambo ki kye yasooka okwogera What did he begin nga with? katwala omwana paka lwalikula n'atuuka okutikkirwa n'afumbirwa oba n'awasa This book did n'olyoka took on the omuganzi child kwata akatabo until when the child could be married, and then you could hand over. kweganga olaba So oyo yaleeta ekirabo nga kibeerera you see that this person brought a gift which is long lasting. olunaku olwaleero tugenda kulaba Today we are going ebirabo to see bisatu bye three tusobola gifts okuwa yesu kristo ku lunaku lwe olw'amazaalibwa that we can give to Jesus on his birthday. ate nga ebirabo ebyo bibeerera And when these gifts are long lasting, ebirabo ebibeerera the long lasting gifts, bw'abeera nga waliwo yajja n'akulaba ng'ozadde bw'aba yaleeta tawulo eyinza okuba tekyaliwo if someone came to visit you when you had given birth, even if n'ebirabo you be ebirala a father, byonna biyinza okuba tebikyaliwo and maybe even the rest of the gifts may not longer be naye there, waliwo ebirabo ebibeerera but there are gifts which are olwaleero long tugenda lasting. kulaba ebirabo bisatu We are going to look at three gifts ebibeerera that are long lasting, bye nsobola okuwa yesu ku lunaku lwe that olw'amazaalibwa we can give Jesus on his birthday. mukama yeebazibwe Amen. mu mwaka gwa 2021 In the year 2001, nali ŋŋenza okusaba mu kifo ekimu I had gone to pray in a certain place. abaali bakulira ekifo ekyo ne baŋŋamba The authority in that place told me nti osobola okgenda n'obuulira mu kkanisa eya church of uganda that can you go and preach in the church of Uganda.
waliwo ekkanisa eyagala omubuulizi nga mu pentekote There is a church. naye nga emwagala ng'ennaku z'omwezi 25 Desemba ne 1 January. It needs him on 25th December and 1st January. Onaasobola okugenda okubuulira? Will you be in position to go and preach? Ne mbagamba lwaki sigenda kubuulira? And so I told them, why can't I go and Oba preach? nsobola okubuulira omuntu atalina na ddiini yonna If I can preach to a person with no naye ate bano religion, abamanyi Kristo, what about these ones who know lwaki Christ? sigenda ne mbabuulira ekigambo kya Why can't Katonda? I go and preach the gospel to them? Ne ŋŋenda And so I went. kifo bakiyita Kitengeesa, nali sayidi y'e Masaka eyo. The place is called Tengesa, Masaka side. Kati bwe natuukayo ne bannyaniriza So when I reached, I was welcomed. naye ne baŋŋamba But they told me nga pulogulaamu yali ekyuseemuuko katonotono, the program had slightly changed. nga baali basuubira omwawule okubeera ng'ajja. They were prepared that a bishop was going to go. Mukama yeebazibwe. Amen. Kaakati omwawule ku lunaku olwo abeera gwe bayita omusumba abeera n'amakanisa mangi g'aba atwala. So this bishop on that day, he oversees many churches. Kaakati bwe gaba 7 kitegeeza ku lunaku olwo olwa Christmas alina okubuulira mu makanisa gonna ago 7. If there are 7 churches overseeing, that means on Christmas Day, he has to oversee 7 churches. Asooka n'abuulira mu esooka, olumaliriza okubuulira n'agenda mu ndala bw'atyo. He has to first preach in the first church, then another one, and another one. Kati ne kibeera nti nno nze mwe nali ngenze okubuulira gye yali alina okusemberamu. So it was that where I had gone to preach. It's where he had to preach last. Kati ne bantegeeza nti kitaffe mu Katonda bw'anaaba tazze bw'ogenda otuwa ekigambo. And so they made me know that if our Father in the Lord doesn't come, then it will be Twali wabula eddakiika nga 5 ne baŋŋamba weetegeke ogenda tuwa ekigambo. So in around 5 minutes they told me, prepare, you're going to give us the word. Naye ng'ebula eddakiika 2 bwe ziti But when there are remaining 2 minutes, kipikipiki ne kigoba ku mulyango gw'ekkanisa. Kaakati ku kipikipiki ng'omwawule kwagidde, when there were only remaining 2 minutes, a motorcycle came at the church when the bishop had come with that motorcycle. pulogulaamu n'ekyuka And so the program changed. nga siyinza kubuulira nga kitaffe mu Katonda atuuse. So I could not preach when our Father in the Lord had reached. Kaakati kye baakola, omwawule yatuukira ku batirizo lyali w'oyingirira bw'oti. So what they did, the bishop preached at where they used to baptize from, where they entered from. Era n'abatiza abaali bateekeddwa okubatizibwa. And so they baptized people who were meant to be baptized. Naye olwo obudde obwa saavisi bwali bwamaze dda okuggwako, By the time for the service had already gone, ne bamwaniriza ku kituuti abuulire. they welcomed him on the pulpit to preach. Bwe yatuuka n'asoma ekyawandiikibwa. When he read a scripture. Ekyawandiikibwa Luka essula ya 2. The scripture is Luke chapter 2. Yasoma olunyiriri olw'omunaana. He read verse 8. Bwe yamala okusoma ennyiriri ze yasoma n'abuuza ekibuuzo. After reading the scriptures he read, Era naffe kye tugenda okwebuuza leero. and the same question that we are going to ask ourselves. Kati weebuuza wabuulira? Nabuulira. Bwe yamala okubuulira ne baŋŋamba buulira. And so you're asking yourself, did you preach? Yes, I preached. After his preaching, they told me, come and preach. Era bwe nali mbuulira nga ndaba obudde buyise njagala kubuulira katono. Omubuulizi yali akulembera ekkanisa eyo nga nkola bw'ati nti genda mu maaso, genda mu maaso. And so after his preaching, I was seeing the time had gone. I wanted to have a short time of preaching. But the preacher, the leader of the church, was showing me a sign that please go on. Luka essula ya 2 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lwabiri ngenda kusoma. Luke chapter 2, verse 8 up to 20. Waliwo abasumba mu nsi eyo abaatuulanga ku ttale nga bakuuma ekisibo kyabwe ekiro mu mpalo. Awo malayika wa Mukama n'ayimirira we baali n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasamasa ne batya nnyo. Malayika n'agamba nti temutya, kubanga laba mbaleetera ebigambo ebirungi eby'essanyu eringi eririba eri abantu bonna. Kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi, ye Kristo Mukama waffe. Kano ke kabonero gye muli, munaalaba omwana omuwere ng'abikkiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere nga
nga zazikiddwa mu kisibo. Awo amangu ago waliwo ne malayika oyo bangi ab'omujje ery'omu ggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti ekitiibwa kibe eri Katonda waggulu ennyo, ne mu nsi emirembe gibe mu bantu abasiimibwa. Awo olwatuuka bamalayika bwe baava gye baali okugenda mu ggulu, abasumba ne bagambagana nti kale tugende e Besirekemu tulabe ekigambo kino ekibaddeyo Mukama kyatutegeezezza. Ne bajja mangu ne balaba Maryamu ne Yusufu n'omwana omuwere nga zazikiddwa mu kisibo. Awo bwe baalaba ne bategeeza ekigambo kye baabuulirwa ku mwana oyo. Bonna abaawulira ne beewuunya ebyo abasumba bye baababuulira. Naye Maryamu ne yeekuumanga ebigambo ebyo byonna ng'abirowooza mu mutima gwe. Awo abasumba ne baddayo nga bagulumiza Katonda nga batendereza Katonda olw'ebigambo byonna bye baawulira bye baalaba nga bwe baabibuulirwa. Ekyo kye kitundu kye tugenda okusoma olwaleero. This is our portion that you're going to. Simanyi munnange oli gwe mbadde njogerako oba yakigendako ennyiriri mmeka. I don't know the person I was talking about. Naye olwamala okusoma ennyiriri ezo n'abuuza ekibuuzo ng'akibuuza ekibiina. After reading this portion, he made a question to the Ekibuuzo kye congregation. kigamba lwaki mu bantu bonna baali ku nsi mu kiseera ekyo Katonda yasalawo kubeera nga abasumba beyatuukizaako amawulire ag'okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. And so the question was, why is it that amongst all the people who were there in that time, it was the pastors that the Lord first landed the news of Jesus Christ on, the shepherds? Mukama yeebazibwe. Amen. Lwaki yabuulira abo abalunzi b'endiga? Why was it that he first told to the shepherds? Ekibiina tekyasobola kwanukula kibuuzo And the congregation did not answer, era ye n'akyeyanuukulira. and so he answered by himself. N'addamu n'agamba nti abasumba baali batambula nnyo And he replied and said, the shepherds were moving very nti era much. olw'okuba baali batambula nnyo And because they were moving so baali much, bajja kubunya mangu amawulire ag'okuzaalibwa kwa Yesu. they would take the gospel of Jesus' birth so fast. Mukama yeebazibwe. Amen. Kiyinza okubeeramu obutuufu bwakyo It may have some truth in it, naye ate ku ludda olulala kiyinza obutabeeramu butuufu. but it may not also be true. Olw'ensonga nti amawulire g'okuzaalibwa kwa Yesu For the reason that Jesus' birth, Mukama yali tayagala gabone wonna mu kiseera ekyo. the Lord never wanted it to be spread everywhere at that time. Mukimanyi bulungi nti abagezigezi bwe bajja nga wayise emyaka ng'ebiri miramba You know it properly that when the wise men came after 2 years ne babuuza ku kuzaalibwa kwa Yesu and they asked about Jesus' birth ne banoonyereza wa gy'ali, and they researched where he was, kyaleeta obuzibu bungi it brought a lot of nga trouble. kitegeeza senga nga Katonda yayagala amawulire gabune mu kiseera ekyo, And this meant that if God had wanted this news, abasumba bano abaali balabidde ddala n'omwana w'azaaliddwa, these shepherds who are next to where the child had been born, senga baali bakubunya mawulire ago, if they had to spread the gospel, Yesu yanditwaliddwa oba yandittiddwa ng'akyali muto. then Jesus would have been taken or killed when still young. Naye Katonda teyayagala amawulire ago gabune mu kiseera ekyo. But God never wanted this news to spread at that time. Yamanya nti amawulire gagenda kubuna era gaabuna wonna naffe tugamanyi, He knew that this gospel would spread, and naye si kyekyali ekiseera ekyokubunya amawulire ago. it wasn't the time of it being spread. Y'ensonga lwaki amawulire gano gagenda eri abalunzi b'endiga. That's why this news went to the shepherds. Lwaki abalunzi b'endiga? Why the shepherds? Tugenda kutunuulira ebibuuzo bibiri. We are going to look at 2 questions. Lwaki Katonda amawulire yagategeeza balunzi ba ndiga oba abasumba? Why did God tell the news to the shepherds or the pastors? N'ekibuuzo ekiddako, And the other question, Katonda kiki kye yali ayagala? what did God want? Mukama yeebazibwe. Amen. Katonda kiki kye yali ayagala mu bino byonna? What did he want from all this? Katusooke tutunuulire ebikwatagana n'abalunzi b'endiga. Let us first look at what concerns the shepherds. Ebyafaayo bitulaga History tells us nti Mukama waffe Yesu Kristo mu biseera bye yazaalirwamu
that our Lord Jesus Christ, at the time he was born, abasumba baali batunuulirwa ntegeeza abalunzi b'endiga omanye ennaku zino twakikyusa bogamba abasumba oli alowooza nti pasita kati buli lwe njogera abasumba olwaleero manya nti njogera ku balunzi b'endiga. Today when I talk about pastors, know that I'm talking about the shepherds. Mukama yeebazibwe. Amen. Mu kiseera ekyo abalunzi b'endiga baali batwalibwanga ekintu abantu abasembayo okubeera aba wansi. At that time, the shepherds were being looked at the very low people. Nga batwalibwa okubeera bakiyita outcasts. They were taken to be outcasts. Nga batwalibwa okubeera nti nno bantu abatateekeddwa kubeera nga bakuŋŋaana n'abalala. They were taken to be as if they were people who weren't meant to be together with the rest. Nga tebakkirizibwa kwetaba na balala. They were not allowed to mix up with the others. Tebakkirizibwanga na kwenyigira mu kusinza kwonna okwabanga mu yeekaalu. They weren't even allowed to be together with any kind of worship that was there. Kubanga omulimu gwabwe Because their work gwali gubafuula abatali balongoofu. used to make them the unclean. Mu mpisa ey'okusinza abantu beerongoosanga basobole okugenda okusinza. In a way of worship, people used to clean themselves that they would go to worship. Naye bano omulimu gwabwe gwabafuula nga batali balongoofu. But these people's job or work used to make them unclean. Mukama yeebazibwe. Amen. Baabanga bawunya endiga. They used to smell like sheep. Nga bawunya endiga. They used to smell like sheep. Nga tebasobola kubeera nga babasembeza. And they would not draw them close. Mukama yeebazibwe. Amen. Baali abantu abasosolwa. They were outcasts. Ngenda kubasomerako ko katonotono. I'm going to read a little. Ku bimu ku bintu abayigiriza ba rabbi, abayigiriza ba Isirayiri bye baalinga boogera ku basumba oba ku balonzi b'endiga. I'm going to read about the rabbi, what they were talking about the shepherds. Kyalinga kivume. It was a reproach Okuyamba omulunzi w'endiga. to help a shepherd. Nga bakitwala nga kivume osobola okuyamba omuntu omulala yenna. It was a bad thing. You would help any other person. Naye nga ye ne bwe yabanga agudde mu kinnya nga bagamba tomuggyaayo. But even this shepherd could go down in a pit. They would say, don't remove that one. Era abamu ku ba rabbi oba abayigiriza ba Isirayiri So from among some of the rabbis, baatuuka n'okugamba nti abasumba tebateekeddwa kulundira ndiga mu Isirayiri yonna okuggyako mu kitundu kimu kyokka eky'olusenyi etaabeeranga bantu. they reached an extent of saying that these people were not supposed to take care of their sheep from Israel unless from a certain place, and a swampy one. Nga gye balina okubeera eyo etali bantu. That's where they used to be, where there were no people. Era eyo malayika gye yabasanga etali bantu. And it is there that the angel met them, where there weren't people. N'abagamba okugenda ate kati eri abantu. And so the angel told them to go Bagende where balabe the ekiriyo. angels were, that they would see what was there. Abasumba mu kiseera ekyo Yesu mwe yazaalirwa. The pastors in the time when Jesus was born, Nga tebakkirizibwa na kuwa bujulizi mu kooti. they were not even allowed to give any testimony, even in the court. Ng'obujulizi obwabwe tebutwalibwa Their testimony will not be taken. mu biti by'abantu. Mu mateeka g'Ekiyudaaya mwalimu ebiti by'abantu ebisobola okuwa obujulizi. In the Jews, there were categories of people who would give testimony, N'ebitasobola kuwa. and others which would. Naye mu biti ebyo bye baalambika nti tebisobola kuwa, But among n'abasumba nga mwe bali. even these ones were among the shepherds. Era omu ku bayigiriza ba Isirayiri yawandiika bw'ati. And one of the teachers of Israel wrote, Yagamba nti okugula ekintu kyonna ng'okigula ku mulunzi w'endiga. he said, buying anything from a shepherd, Oba omuguzeeko mata, even if you're buying milk oba omuguzeeko ebyoya by'endiga, or you're buying oba omuguzeeko endiga. whatever you're buying from him, Nti manya nti ky'omuguzeeko kiyinza okuba nga kibbe. you just know that whatever you have bought could have been just stolen. Nga kitegeeza baali baababoola. That they were sidelined.
mukama yeebazibwe Amen. baali baababoola They were sidelined. naye mukama katonda kiki ekimuleetera okubeera nga amawulire agatwala eri abantu ababooleddwa abatasobola gatuusa eri balala. So what made God to make the news go to the people who were not wanted so that they took the news to the people? Lwaki malayika afuba nnyo butagenda mu kibuga mwennyini ate n'agenda eri mu ttale? Why does the angel try to not to go to the town but again went up in the swamp? Mukama yeebazibwe. Amen. N'agenda okubeera nga basinkana n'ababuulira. And he went and found them there and told them. Kiki mukama kye yali agenderera? What was God meaning? Tumaze okulaba abasumba bwe baali bafaanana mu kiseera ekyo bwe baali batwalibwa mu kiseera ekyo. We have seen how the shepherds were being looked at and how they were being taken. Naye kaakati kye twagala okulaba, what point was God making? Kiki mukama katonda kye yali ayagala tumanye? So we want now to know what point was God making. Mukama yeebazibwe. Amen. Tugenda kutunuulira ebintu bisatu We are going to look at three katonda things. bye yayagala tumanye And the Lord wanted us nga to know bikwatagana n'enjiri ya mukama waffe Yesu when Kristo. they were concerning the gospel of our Lord Jesus Christ. Katonda bye yayagala tumanye. What God wanted us to know. Mukama yeebazibwe. Amen. Kaakati omuvunuzi wange ajja kungoberera bulungi mu notisi awo. Amen. Ekitundu ekisooka katundu A. The first part. Katonda kye yayagala tumanye nti enjiri y'abantu aba wansi so saabo aba waggulu. God wanted us to know that the gospel is for the outcast, not the elevated people. Mukama yeebazibwe. Amen. Yayagala tumanye nti enjiri y'abantu ba wansi. God wanted us to know that the gospel is for the outcasts, Si y'abo abali waggulu oba beetwala okuba aba waggulu. not the noble people or the honorables. Waaliwo abasajja mu yeekaalu abayitibwa abannyonnyozi b'amateeka. There were people in the church who are called the ones who are used to explain the rules. Mukama yeebazibwe. Amen. Abannyonnyozi b'amateeka, abawandiisi, abafalisaayo, abasadukaayo. They were called the Pharisees, the writers, the Pharisees. Okufuuka omu ku ebyo bye tumenye kyakutwaliranga n'emyaka mingi okubisomerera obituukako. For one to become one of these categories, you had to study for many years. Naye Mukama ye n'agamba sigiyinza kuleeta mawulire malungi ne ngakwasa abantu abo. So God said, I will not bring the good news and hand it over to these people. Kuba okubategeeza ebigambo byali byangu nnyo. Because truly the words were simple. Nti olunaku olwaleero That today, mu kibuga kya Dawudi in the city of David, muzaaliddwamu omulokozi there has been born a Savior. ye Kristo Mukama waffe. And is Christ our Lord. Nga bikoma awo njiri ewedde. And so it could stop like that. The gospel was. Senga ebigambo ebyo byategeezebwa abannyonnyozi b'amateeka oba abawandiisi oba abafalisaayo. If these words were told to the writers or the people who explained the rules or the Pharisees, Ebitabo byandivuddeyo. the books would come out. Bandibikudde buli kika ky'ekitabo. They would open every type of book. Ne bawakanya buli kimu kyonna ekigambiddwa. And they would disagree with everything that would have been said. Buli muzingo gwonna gwandibadde guggyibwayo. Every chapter would be giving it away. Naye abasajja aba wansi bano But these outcasts, abataasoma, the unlearned people abatasobola na kuwa bujulizi, who cannot even testify, abatakkirizibwa kwetaba n'abantu balala, who are not allowed to mix with other bo people, bwe baababuulira for them when they were told, nga bwe baababuulira bwe baakola. the way they were told is how they did. Ekyababuulirwa ekyo kye baakola. What they told them is what they did. Nti olwaleero mu kibuga kya Dawudi muzaaliddwamu omulokozi, That today in the city of David has been born ye our Yesu Savior, Mukama waffe. is Jesus our Savior. Munaalaba omwana ng'azazikiddwa You see a child wrapped mu kisibo in a manger, nga biggwa. and it was finished. Teyabaga nti mugende mulabe. He didn't tell them go and see. No. Bo bwe baawulira For them when they heard, ne bagambagana tugende tulabe. they told themselves, let us go and see. Ekisooka kye tulabye The first thing we Katonda have kye seen, yagenderera lwaki yabuulira abalunzi b'endiga, that God wanted to make why he told the shepherds, kubanga enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo y'abantu ba wansi. because the gospel of our Lord Jesus Christ is for the outcast. Bw'oyagala ogiteekemu amagezi aga waggulu ogireka wansi. If you want to elevate it, you leave it down.
Mukama yebazibwe. Amen. Era Katonda yeewuunyisa. God is so surprising. Alinga omuntu bwe yandifumbye keeke ye nga nnungi nnyo. It's just like how a person could prepare his cake very well Naye n'asalawo okugiteeka mu ssa erisooka. and decides to put it under the first ladder. N'abaana bato bwe basobola ogisanga ne beeriirako. Even young children who can easily pick it and eat. Kaakati bw'ojjanga gw'oli wa waggulu, So for you, when you come, when you are up, oginoonyeza eno, you look for it from an era ovaawo elevated nga place, togituuseeko. but you will have not. Naye ye agiteeka wansi, bw'amala ofumba keeke ye agitekera But ddala for awo. him, after making his cake, he puts it down. Oluusi ekiremesa Sometimes what fails, abeetwala nga ba waggulu the people who take themselves to be up, okusobola okutegeera bino ebigambo eby'enjiri, to understand the words of the gospel. kubanga kibatwalira obudde okukkakkana okugisanga mu Because it ssa takes them erisooka. time to know themselves, to find where the gospel is. Mukama yeebazibwe. Amen. Enjiri y'abantu ba wansi so The si abo aba gospel is waggulu. for low people, not the elevated ones. Ekyokubiri, Secondly, enjiri yo yennyini obubaka bwayo bwangu. the gospel itself, its message is simple. Mukama yeebazibwe. Amen. Obubaka bwayo bwangu ddala. Its message is so simple. Obuzibu obuli wakati wange naawe The problem that is between me and you, nti enjiri tugikalubya. that we make the gospel difficult. Enjiri tugikalubya. We make it hard. Naye enjiri eteekeddwa kubeera nga nnyangu. Katonda yagikola nga nnyangu. But it is meant to be simple. God made it simple. Ng'esobola okutegerekeka buli omu. When it is can be understood by everybody. Muteebereze nti malayika yategeeza abantu bano abalunzi b'endiga. Naye ebigambo bye yabategeeza okumanya nga byali bitegeerekeka. Tebaabuuza na muntu yenna. Baagoberera bugoberezi bigambo ebyo ne batuuka wali Yesu. It's surprised that the angel told these words to the shepherds, but because they were explainable things, they never even went anywhere to ask themselves. They understood it. Ebigambo byali bitegeerekeka. They were understandable. Mujja kutambula bwe muti You move like musange this, kino you find this. nga biwedde. And it was done. Era ne batuukayo ne balaba Yesu. And so they reached and saw Jesus. Enjiri ku bwayo The gospel for itself, nnyangu, it is simple. etegeerekeka, It's understandable. teyeetaaga kugikalubya. It doesn't need to be made difficult. Ekyokusatu, Thirdly, pointi Katonda gye yali ayagala the point that the tulabe Lord mu kino wanted, nti n'ebyo enjiri byetugamba okuteeka mu nkola. that even those that the gospel tells us to put in practice, Mukama yeebazibwe. Amen. Ebyo bye tulina okuteeka mu nkola the thing that we have to put in nabyo practice, byangu nnyo. they're also very simple. Byangu nnyo. They are simple. Mukama yeebazibwe. Amen. Byeyagala tuteeke mu nkola byangu nnyo. What the gospel wants us to practice is simple. Katonda tatukaluubiriza. The Lord never hardened things for us. Byayagala tuteeke mu nkola byangu. What He wants us to practice is simple. Olw'ekkumi lugamba nti kano ke kabonero gye muli. Verse 12 says that this is the Munaalaba sign. omwana omuwere You see a young child ng'abikkiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere wrapped in a manger. ng'azazikiddwa mu kisibo. Simple, biwedde. Yeah, lying in a manger. Mujja kulaba omwana omuwere You see a young child ng'abikkiddwa mu wrapped ngoye ez'obwana in clothes obuwere of young children ng'azazikiddwa mu kisibo. and lying in a manger. Ekisooka baali balina kusooka kunoonya kisibo. First, they had to look for a manger. Ne bayingira, And so they entered. bwe basanga nga mu kisibo ekyo mulimu omwana When they found in that Nga manger was muwere. a child, a young one, ng'azazikiddwa mu bugoye obw'omwana omuwere wrapped in clothes of a young nga child. weewo. And so it was. Mukama yeebazibwe. Amen. Byali byangu They were simple. naye oluusi tubikalubya. But sometimes we make them hard. Bamalayika baabuulira ebigambo nga byangu nnyo, The angels speak the words when they were nga bitegeerekeka, when they were nga understandable, bigoberekeka, when they nga bireetera omuntu okubeera nga agamba nteekeddwa okubako kye nkola. they would bring someone to say, I have to do something. Si nti bamalayika babaga nti mugende, Not that the angels naye told them, olw'obwangu bw'ebigambo but because of the easiness of the words n'olw'obwangu obw'ebyo bye baali bateekeddwa okukola, and the obligations, simplicity of what they were supposed to do, byabaleetera okubeera nga basimbula ne bagenda, it made them to take a step ne and go. batuukayo era ne balaba. And they reached and saw.
Mukama yeebazibwe. Amen. Ne batuukayo ne balaba They read and saw ng'omwana azazikiddwa. that the child had been wrapped. Enjiri nyangu nnyo. The gospel is so simple. Nina mukwano gwange omu musajja mukadde. I have a friend of mine, an elderly man. Mukadde nnyo. He's so old. Naye twalina ababuulizi babiri mu kkanisa. We had 2 preachers in the church. Naye nga ŋŋamba nti gundi ye nsobola omugoberera. But he was telling me that I can follow so and so. Naye gundi bw'aba yabuulidde But if it is so and so preaching, anzibuwalira okugoberera. it is hard for me to follow him. Kakati teyanninda kumubuuza lwaki. He didn't wait for me to ask him why. N'aŋŋamba nti munnange ebintu byonna byetaaga okubikuuma nga byangu. You have to keep everything simple. But he just told me right away, ebintu byonna weetaaga n'obikuuma nga byangu. Ate nga ye omusajja oyo ekintu ekyo yali yakiteeka mu bulamu bwe. And this man had put the thing inside Buli his kimu life. kyonna nga kitwala nga kyangu. He would take everything simple. Akikuuma nga kyangu takikalubya. He would make everything simple. Not Omusajja oyo having- namuyigirako bingi. So I learned a lot of things from this man. Yalina taata we nga yalwana mu lutalo olwa Ssematalo olwokubiri. He had his father who was Veteran a in World War veteran II. in the World War II. Yali mulwanyi. He was a veteran. Naye kitaawe yali musajja nga akuuma ebyafaayo nti buli lunaku lwonna lwe yabeera mu lutalo lwali luwandiikiddwa. But he used to keep history that every day that he was in the war, he would record down. N'abeera ng'alina jano ye ey'olutalo lwonna okuva lwe yatandika okugenda So nga he tannaba na kubeera nga ayingizibwa mu magye lwe yasimbula okuva ewaabwe. had his record of beginning from the time he settled from his home to go to involve himself in the war. Byonna ebyali mu kutendekebwa, Whatever was there in the training, engeri gye baatambula okutuuka mu lutalo, the way they moved up to where the war was, ebbanga lye yamala mu lutalo, the time he spent buli in kimu the kyonna war, nga kiwandiikiddwa bulungi. everything was written properly. Bwe yakomawo okuva mu lutalo When he came back from war, n'akuuma ebintu ebyo. he kept those records. Bwe yagenda akaddiwa When he started n'akwata coming ebintu on, ebyo n'abiwa oyo gwe mbagambye mukwano gwange. he got these things and handed over to this friend of mine. N'amugamba nti bwe mbanga nfudde owandiikanga ekitabo mu bintu bino. And he told him, when I die, you write a book from these records. Era n'akola bw'atyo. And so he did like Kitaawe that. olwamala okufa After his father dying, n'awandiika ekitabo mu bintu ebyo. Byali birungi nnyo kubanga byali bikwatagana ne taata we yasanga atya maama we. he wrote, after his father dying, he truly wrote down this book. The things were so nice because it concerned how his father met his mother. Baba baakamala okwogerezeganya olutalo ne lubaawo n'amuleka n'agenda mu lutalo. After being in a short courtship, the war came up and he went for war. Yamuwasa akomyewo ng'avudde mu lutalo. And he married her after the war. Naye yaleka amutaddeko empete yankusibidde awo. But he left when he had engaged her. Ebyo byonna nga mwebiri mu kitabo kiri. All that was in that book. N'obulamu bwabwe nga bwe baatambula okuzaala abaana be And baazaala. all their life, the way it moved down, the way they gave birth to all the children they had. Kati mukwano gwange oyo yatuukiriza taata we kye yamugamba n'awandiika bulungi ekitabo. So this friend of mine fulfilled what his father told him. He wrote the book properly. Njagala okubemu akafaananyi nti ekitabo ekifaanana bwe kiti ekirimu obulamu bw'omuntu bwonna eyali mu lutalo n'akola ebinene. I want you to picture out such a book which has in one's life who went for war. Tayito ki gye wandibadde otuuma ekitabo ekifaananako bwe kityo? Which kind of title would you give to such a book? Tayito yandibadde nga nnene nnyo. The title would be so big. Here is the splendid man of God, the gallant soldier from USA. Omusajja wa Katonda ow'amaanyi ava e Bulaaya. Naye bwe yamala okuwandiika ekitabo ekyo tayito gye yakiwa yali ya bigambo bibiri. After writing this book, he gave it a title, only 2 words. Poor boy. Omuvubuka omwavu. Mukama yeebazibwe. Amen. Oba wandigambye nti musajja wattu. Musajja wattu. Ye tayito gye yawa ekitabo kye. It is the title that he gave. Naye nga lwaki akola bwekyo kubanga ye mu nnono yeegamba
keep it simple. Why did he decide it like this? Because he has a principle that keep everything simple. Kati nebuuzaamu naye yali tayita eri ennene ekanga nene egamba nti poor boy bwe mba njagala okugula ekitabo eruwa gye ngula. So I wondered, from the two titles, this big one and this one which is so simple, which book would I choose to buy? Ani ayinza okugenda mu ttundiro n'osanga akatabo nga kaliko ti musajja wattu n'ogamba ko bakampi. Who can go to a bookshop, find a book with the title book, Poor Boy, and you choose out that? Buli omu yandyagadde kiri Everybody would choose the other one, which is exorbitant. naye ebintu bya Mukama biba simple. But godly things are simple. Enjiri ya Yesu eri simple. Jesus' gospel ne bye is tugamba simple. okukola biri simple. And what he tells you to do is simple. Era agitwala eri abantu abali simple. And he takes the Abantu aba gospel bulijjo. to the simple people and locust people. Olwaleero tugenda kulaba ebirabo bisatu Today we are going to see 3 gifts bye nsobola okuwa Yesu Kristo ku lunaku lw'amazaalibwa. which I can give Jesus on his birthday. Ebirabo bisatu. 3 gifts. Bino nno ebirabo byamuweebwa abo abasajja abalunzi b'endiga. These gifts were given to Jesus by the shepherds. Tumanyi ebirabo biri ebyaleetebwa abagezigezi era olyanza n'ogiwandikako ekitabo kiramba. We know the other gifts which were brought by the wise men. You can even write a full book out of them. Kino kye baleeta kyali kitegeeza bwe kiti n'amakulu gakyo bwe giti ag'omwoyo ge gano n'agatali ga mwoyo ge gano. That this one that they brought was meaning this, the spiritual meaning is this, like that. Naye bino ebyaweebwa Yesu nga bimuweebwa abo abalunzi b'endiga n'okwogera tebyayogerwako nti birabo. But these ones which were offered by the shepherds to Jesus, even it being mentioned, they weren't mentioned. Naye nga byali ebirabo ebibeerera. But they were gifts which were long-lasting. Gwe nange ffenna abantu aba wansi bye tusobola okuwaayo. Kinds that you and me, the low-caste people, we can give. Biri ebyaweebwa abasajja bali abagezigezi. The other ones which were given by the wise men, Bangi ku ffe tetubisobola. many of us, we cannot manage them. Naye waliwo ebisoboka buli omu yenna But there are some which we okuba can ng'osobola manage, obiwaayo eri Yesu. that we can offer to Jesus. Ebyo abasajja bano bye baawaayo. This is the kind that these men offered. Ekirabo ekisooka. The first gift, Abasajja bano baawaayo obudde bwabwe okunoonya n'okuzuula Yesu we yali. these men spared time to seek and find where Jesus was. Baawaayo obudde bwabwe They spared time ne banoonya and they had to seek ne bazuula Yesu we and yali. found where Jesus was. Oyinza obutakitwala nga kikulu ng'omuntu akufiisirizza obudde n'akuwa obudde bwe. You may not take it as a little thing for someone spared time for you, Naye kikulu omuntu okuwa obudde bwe. but it's very important for one to spare. Abasajja bano mu lunyiriri lw'15 n'olw'16 These men in verse 15 and 16, tulaba nga baaleka endiga zaabwe ekisibo kye baakireka emabega. we see that they left their shepherd, their flock behind. Baaleka ekisibo kyabwe emabega They left their flock behind. ne bagamba katugende tulabe ekitugambiddwa Mukama kyatutegeezezza. And they said, let us go and see what God has made us know. Tebeewolereza oba tebaateekamu kugamba nti naye kaakati ekisibo kyaffe tukirekera ani. They didn't give any excuse to themselves that how are we leaving our flock. Tebaalowoozaamu okugamba nti naye ku makya kuno ani akeera ku makya kuno bakuyita kuzinguka okukeera ku makya. Ti ani azinguka ku makya kuno? They never thought to themselves that it's so early. Who can wake up and go somewhere just like that? Baawaayo obudde. But they spared time. Tebeewolereza kugamba nti naye kaakati ffe abaateekebwa eri mu lusaalu ne tugaanibwa okugenda mu kibuga tunaatuukayo tutya. They never gave themselves excuses that what about us who are outcasts? Ebyo How byonna can we go to town? tebaabitunuulira. No, they didn't look about such. Mukama yeebazibwe. Amen. Tebaabitunuulira ebyo byonna. They didn't look about all this. Ebigambo ebyabagambibwa byabakunga byabaleetamu omuliro okugenda okutuukiriza ekyo kibagambiddwa. The words that were told to them ignited a fire in them to go and fulfill that had been said. Tebaagamba nti kati tutandikira wa mu kibuga kyonna ekinene tutandikira wa. They never said, now where do we begin from all this big town? Ebyo byonna tebaabirowooza. They never thought about all this. Nze ndowooza nti senga ebigambo bino byagambibwa bali bannaffe abali sophisticated abaawaggulu abo.
I think if these words were told to the elevated people, bino byonna bandibirowoozezza. they would think about all this. Kakati bw'ogenda mu kibuga otandikira wa? They would say, when you go to the town, where do you begin from? Tebatubuulidde erinnya lya luguudo They haven't told us the street name n'ebirala n'ebirala. and the rest and the Kubanga rest. ebandibadde bambuulidde erinnya ly'oluguudo nalitaddemu buteesi GPS yange nga ntuuka wali. They would say, if I'd been told about the street name, I would just post it in and I would reach there. Naye olwabagamba ne basimbula ne bagenda. But when they were told, they arose and went. Ne bamunoonya okutuusa lwe baamulaba. And they sought him until when they found him. Mukama yeebazibwe. Amen. Ne bamunoonya okutuusa lwe baamulaba. They sought him until when they found him. Osobola okuwa Yesu ekirabo ekifaanana bwe kiti ku You lunaku can luno give Jesus olw'amazaalibwa a ge. gift like that in today's life. N'ogamba ŋŋenda kufiisa obudde And you decide that I'm going to spare time noonye Yesu and I'll seek for Jesus okutuusa nga mulabye. until when I will find him. Baamunoonya ne bamulaba. They sought him and found him. Baaleka byonna They left emabega everything behind ne batambula and they gye walked bagenda forward. tebamanyiiyo Where they were going, they naye didn't bwe know. bagenda ng'ekigambo ekibagambiddwa bwe kiri. But they were going just as the word had been Ne told. bagoberera ekigambo ekibagambiddwa They followed the word that had been told to them. ne bamunoonya ne bamulaba. They sought him and found him. Oluusi obuzibu bwe nnina naawe bw'olina Sometimes the trouble me and you have, twagala okunoonya Yesu that we want to seek for naye Jesus, tetumunoonya ng'ekigambo kya Katonda bwe but we kigamba. don't seek him the way the word of God tells Naye us. singa tumunoonya ng'ekigambo kya Katonda bwe If kigamba we did like that, the way the tujja word kumunoonya tells us, tumulabe. we will seek him and find him. Baagenda ng'ekigambo kya bamalayika bwe kyali. They went the way the word of the angel was, Mujja kulaba kino na kino na kino. that you will see this and Ekyo this kye and this. baagoberera. And this is what they followed. Tebaagoberera munyenye ng'abagezigezi. They didn't follow the star, Baagoberera the kigambo wise kya ones. Katonda They followed the word of ekyabagambibwa God, bamalayika. which was told to them by the Ne angels. batakivaako. And they Ne never took it. batawunjuka kuva ku kigambo kya Katonda. They never went out Ne from the word of bamaliriza nga God. balabye Yesu. And they ended up finding Jesus. Mukama yeebazibwe. Amen. Ekyokubiri, ekirabo ekyokubiri kye baamuwa The second gift that they gave him kiri mu Lunyiriri lwa 17. is in verse 17. Olunyiriri lwa 17 lugamba. Verse 17 says, Kale katutandikireko ku lw'ekumi waga nti ne bajja mangu so they ne balaba hurried. Maliyamu ne Yusufu n'omwana omuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Awo bwe baalaba ne bategeeza ebigambo bye baabuulirwa ku mwana oyo. Bonna abaabiwulira ne beewuunya eby'abasumba bye baababuulira. So they hurried off and found Mary and Joseph and the baby who was lying in the manger. When they had seen him, they spread the word concerning what had been told them about this child. Mukama yeebazibwe. Amen. Bwe baatuuka ne basisinkana Maliyamu ne Yusufu, That when they reached and met Joseph and Mary, oboolyawo n'abalala abaaliwo kuba Bayibuli bw'etyo bw'egamba, maybe with others who are with them, because this is how the ne Bible says, babategeeza ebigambo Katonda by'abagambye ku Yesu. they told them the word that God had told them about Ebigambo Jesus. Katonda bye yabagamba okuyita mu malayika. The words that God had told them through an angel. Ne babeera nga babitegeeza Maliyamu ne Yusufu, They told oboolyawo them n'abaaliwo to abo, Mary oba baaliwo. and Jesus. They told the words to Mary and Joseph. Mukama yeebazibwe. Amen. Baawulira ku Yesu. They preached about Balina Jesus. ebigambo bye baawulira ku Yesu. They have what they heard Nga about Mukama Jesus. abyogedde nabo okuyita mu malayika. When God has spoken to Ebigambo bye them baawulira ku Yesu through Jesus, and byennyini these bye words baatwala. are the very words they told. Tebaayongeramu kigambo kirala They kyonna. never added any other word. Tebaayongeramu bye balowoozezza. They never added what they Naye ebyo thought. bye baawulira okuva eri Katonda. But what they heard from Bye God baabuulira Maliyamu. is what they told Mary. Bye baabuulira It's Yusufu. what they told Joseph. Osobola naawe You also can okutegeezaako abalala ebigambo by'owulidde ku Yesu. tell others about the word you have heard about Jesus. Osobola okutegeeza ku bantu ekigambo kya Katonda kyogera kiki ku Yesu. You can make others know the word of God. What does it say about Ekyo Jesus? kyali kirabo kyakubiri That was the second gift abasajja bano kye baawaayo that these men offered eri Mukama waffe Yesu unto Kristo. Jesus, our Lord. Baategeeza ebigambo bya Katonda ebikwatagana ne Yesu. They told the word of God about Jesus. Bayibuli ega nti abaabiwulira ne bawuniikira ne beewuunya The Bible said that those who heard
got astonished and surprised. ate bayibuli egamba nti maliyamu n'abyekuuma. And the Bible says that Mary took heed of this word. Lwaki maliyamu yabyekuuma? Why did she take heed? byali bitegeerekeka. Because they were understandable. byali ebigambo ebitegeerekeka. tosobola kwekuuma kintu kitategeerekeka kyowulidde nga tekitegeerekeka. They were understandable words. You cannot heed unto words that you haven't understood. byali ebigambo ebitegeerekeka. They were simple, understandable words. Mukama yeebazibwe. Amen. byali byangu nga bitegeerekeka. They were simple and understandable. osobola naawe okutegeezaako abalala ebikwata ku Yesu mu ngeri etegeerekeka. You can also make others know things about Jesus in an abantu ne understandable basobola way. okumanya ebikwata ku mukama waffe Yesu Kristo. That people come to know what is about our Lord Jesus Christ. ebigambo byali byangu. The words were simple. nti mbaleetera amawulire ag'essanyu That I bring you good news eririba eri abantu bonna. that will be unto all people. omulokozi azaaliddwa gye muli A Savior has been born unto you. ye Kristo Mukama. He is Christ the Lord. n'ekyaddako bwe muti bwe musobola okumusanga bwe musobola okumutuukako. And what followed was this how you can find him. osobola okutegeeza abantu amawulire agakwata ku Yesu. You can tell others things, news about amawulire Jesus, ag'essanyu. the good news. n'obategeeza okuzaalibwa kwa Yesu. And you tell them about Jesus' nti Yesu birth. yazaalibwa That ku Jesus lwa was bonna. Yesu yazaalibwa ku lwa bonna. That Jesus was born for all. oyo yazaalibwa ye Kristo Mukama. That one who was born is Jesus the ate Lord. n'obategeeza basobola batyo mumutuukako. And you can tell them how they can reach him. malayika yategeeza abasumba engeri gye basobola okutuuka ku Yesu. The angel told the shepherds how naawe they osobola could reach Jesus. okutegeeza abantu basobola batyo okutuuka ku You Yesu. can also tell people how they can reach Jesus. ekyokusatu ekirabo ekyokusatu The third gift ky'oyinza okuwa Yesu Kristo ku lunaku lwe olw'amazaalibwa that you can offer to Jesus on his birthday, tukisanga mu lunyiriri olw'amakumi 20. we find it in the 20th verse. mu lunyiriri olw'amakumi 20 In verse 20, abasajja bano bayibuli egamba the Bible nti says awo abasumba ne baddayo that the shepherds returned, nga bagulumiza glorifying nga batendereza and Katonda praising God olw'ebigambo byonna bye baawulira for the things they had heard bye baalaba and seen, nga bwe baabibuulirwa. which were just as they had been told. mu bigambo ebyangu In simple words, abasumba ne baddayo the shepherds nga went back, bagulumiza nga glorifying, batendereza Katonda praising God olw'ebigambo bye baabuulirwa for the words they had been told n'engeri gye baalabamu nga bituukirira. and the way they saw them getting fulfilled. nti ebigambo nga bye baabibabuulira That the way the words nga had malayika bwe been told, yabibabuulira the way the angel told them, baabiraba nga they bituukiridde. saw them getting fulfilled. Mukama yeebazibwe. Amen. baabiraba nga They bituukiridde. saw them getting fulfilled. waliwo ebigambo bye wali owulidde ku Katonda. Are there words that you've ever heard waliwo about ebigambo bye God? wali owulidde ku Mukama waffe Yesu Are there words Kristo. you've ever heard about our Lord Jesus Christ? ebigambo ebyo wali obirabyeko nga bituukirira. Have you ever seen these words coming? n'okusookera ddala wali olabye ku bigambo ebyo nga bituukirira mu bulamu bwo. Firstly, have you ever seen these words coming to pass in your life? ebigambo bye wawulira ku Yesu The Kristo words you heard about Jesus Christ ku bikwatagana n'obulokozi, that concern ku salvation, bikwatagana n'emirimu gye gyakola mu bulamu bwange, the job that it does in my life. bwe mbiraba nga bituukirira, When I see them ebyo bye getting nali fulfilled, ndabye nga bituukirira, the ones I've seen getting fulfilled, bindeetera okugulumiza Mukama, they bring me to glorify God. bindeetera okubeera nga mutendereza. They make me praise God. lwaki mutendereza? Why do I praise Him? kubanga bye nawuliranga mu kigambo kye kati mbiraba buliwo, Because what I used to hear in His mbiraba word, buliwo nga I've bituukirira mu bulamu now seen bwange, them getting fulfilled in my bindeetera life. okumutendereza They bring me n'okweyongera to praise Him okumutendereza. and to continue praising abasumba Him. batendereza Mukama The shepherds praised God olw'ebyo bye baawulira ne balabira ddala nga bituukiridde nga because weebiri of they had byabuliwo, seen and had unseen nga bituukiridde nga weebiri. and seen them getting fulfilled. osobola naawe okutendereza Mukama. You can also nange praise God. nsobola okutendereza Mukama ne I can ngulumiza also erinnya lye praise and glorify His ku name lw'ekisa kye ekyo ekingi. because of His grace. abasajja bano batendereza Mukama These men praised God olw'ekitiibwa kye baalaba nga bataddemu okubeera nga bo be basaanidde okubeera nga basooka okutegeeza bamawulire ag'okuzaalibwa kw'omulokozi. because of the respect they saw God putting in them. That they were abantu the be one baali who spread the baakasuka eri message.
the people who had ne babagamba outcast, mulina kubeera mu ttale who were told to be in the naye nga ye swamp. mukama agamba mwobe ensokesezzaako The amawulire Lord was saying, it is you on the first list. mukama yeebazibwe Amen. baali bakukasuka You had been cast. baali bakutunuuliranga alina okubeera eyo You had become a person who is supposed to be there, ate awo obujulizi ne butwalibwa who should not testify, ateetaaga kuyamba ne bw'oba ogudde mu kinnya who should not be helped even when you fall in a pit, atalina kyayinza kuleeta ne kitabuusibwabuusibwa nti kiriko ekikyamu who can't bring anything and can't be believed in that it could be wrong. naye ne batendereza mukama olw'ekyo kyabawadde okugamba nti kaakati musaanidde But they praise God for abaali what they had batasaanira given to be nga called kati be worthy, b'oku mwanjo to be the people on the first nga on the katonda front. basookesezza They are the ones who are on the high level. lowoozaamu mu kiseera You just think about such a time bannange twali tetusaanira when you are not worthy. tetwasaanira bulokozi You are not worthy of salvation. waliwo abantu abaali bakola ebintu ebirungi ebisinga bye walinga okola There were people who were doing good things better than what we are doing. eriyo abantu abaali basaanira obulokozi naye sinze naawe There are people who are worthy of salvation. But osobola not you n'obatunuulira and mu me. kika kyammwe mu You famire may yo even nga look at mwebali them in your family and in your clan when they are there. mukama yeebazibwe Amen. nina lumu we nali mbuulira nga nzizeeyo ewaffe eyo gye banzaala One time I was preaching when I had gone back to where I'm born. ne njogera ebigambo ebikwatagana n'omuntu nti eriyo omuntu gw'otunuulira ye mu butuufu nga yali asaanira obulokozi And I talk about what's concerned somebody, that you can look somebody and you see he was worthy of salvation. omusumba eyali atwala ekkanisa yonna ŋŋamba nti nga taatawo And so the pastor who was overtaking that church said, just like your father. ne ŋŋamba nti kituufu kitange yali asaanira obulokozi naye yafa talokose And I said, yes, it is true. My father was worthy of being saved, but he died Yafa when he wasn't talokose. saved. Amen. ye musajja He's a man eyagula ekibanja who made a land. ne nkiteekamu amaanyi gange ne nsimbamu vanira ne nsimbamu ndiizi ne nsimbamu bogoya na buli kimu And I invested my efforts in it, put plantations and many things naye there. ekibanja ekyo nga kiri waliwo agamba nti ye nannyini ttaka But this land, someone was proclaimed, saying that he was the owner. ekituufu ye yali nannyini ttaka Truly, he was the naye owner. nga nannyini ttaka oyo yatunda ekibanja bwe yakiguza n'akiguza kitange But the owner had sold it, and the one who had bought it sold it to my father. ng'ate bali ba muliraano And they were neighbors. kati mu kulimako kwonna So nga nannyini ttaka agamba mbalaba ku ttaka lyange naye sibamanyi in all this cultivation, the owner of the land was saying, I see you on my land, but I don't know you. muli taata n'agamba naye ate gwe waguza ye yanguza n'endagaano ey'oli gye wamuwa njirina And so father said, but the one you sold to is the one who sold omusajja to me. n'agamba And they have the agreement. bw'oba teweeguze nja kukitunda And so the man said, if you don't buy yourself, I will sell it. naye nga mu butuufu mu buntu bulamu tekyandibadde bwe kityo But truly, humanly, it wouldn't have been like that. naye yatuukiriza ekiri mu mateeka era yakitunda But he fulfilled what was in the law and he sold it. n'akitunda And he sold it. vanira wange buli kimu kyonna kye nali ntaddeko My vanilla in there and everything that I had put on there. n'eyakigula yennyini nga wakukyalo ng'amanyi nti kino ekibanja kya gundi And the person who bought it was also from the same village. Knew Naye that naye this n'akigula land mu was kujooga. so and so. But he bought it just in naye the way wenjagala of obatuukira operation. weewano But this is where wensinziira nange oga nti kitange yali asaanira I obulokozi best to say that my father was worthy of salvation. omusajja oyo yali nannyini ttaka yatuuka n'alwala This man, the owner of the land, came and became sick. naye nga abantu be tebamulabirira And his relatives were not looking after him. yabeeranga mu buliri yenna yenna ne yeeyonoonera He used to be in bed and could defecate on himself. naye kitange gwe yatundira ekibanja kye But by the time my father was ye in yagendanga the land, n'amugogola n'amunaaza n'amugogola n'amulongoosa by the time this man, the one who sold off my father's land, my father used to clean him. oyinza okugamba nti yabikolanga tannakimutundira nedda nga yakitunda dda You may think he used to help him in this way before he sold the land. bwe But twatwalanga afterwards, ebintu bye tutwalidde kitaffe ng'ayawuzamu n'agamba bino bya mulirwana gundi oyo whenever we could take our n'owulira father's nga things, olina n'ekikusiikuuka
father would separate in the middle and say, this is for my neighbor and this is now mine. naye kyenjagala okubategeeza ebyo byonna mbibagambye kyembadde njagala kiikino So I've told nti you all omusajja afaanana bw'atyo because I wanted you to Tayaweebwa understand like bulokozi. this. Never saw salvation. kyenva ŋŋamba nti twali tetusaanira That's why I'm saying that we were not worthy, naye n'atusaanyiza but he made us worthy. ekyo kimala okubeera nga tumutendereza That is enough for us to praise him. mukama yeebazibwe Amen. oyinza okutunuulira ebigambo bino bye tugabanya n'okkiriza nti ebyo birabo Can you look at the words we have nti ddala birabo shared? by'oyinza okugamba nti mbiwaayo eri yesu And you know these are gifts that you can offer to Jesus? oba twagala kuwaayo biringa ebyabagezigezi bye baawaayo golodi na biki Maybe you want to give offering just like how the wise men offered the Naye gold, waliwo the ebirabo. silver, and everything. buli omu ku ffe by'oyinza But these are the gifts ate ng'ebirabo ebyo bibeerera and they are long lasting. nga bibeerera They are long lasting. omusajja omu One man yagenda mu basawo be n'abategeeza went to his doctors and told them, nti mpulira obuvuga mu matu gange I hear some things in my ears. n'amaaso gankanuka mpulira gazimba mu maaso ganzimbye I hear some sounds in my ears and my eyes swollen. ate bw'olaba n'obulago bwange oba feesi yange erungudde Even when you see my face, it has changed. naye oba kiva ku ki And was asking them what it was. abasawo ne bamwekebejja And the doctors, eyasooka n'amugamba naye olabika tensulos ezikutawaanya and one told him, the tensors may be disturbing you. n'agamba katuziggyemu Another said, maybe let us remove them. n'amugyamu tensos And they removed them. omulala n'agamba nedda Another doctor said, no, buno bulwadde buva ku appendix this sickness comes from appendix. era n'amaliriza nga appendix bagimuggyemu And they ended up removing naye nga it. tebuwona But he was not getting well. n'agenda eri omulala naye n'amwekebejja And so he went to another doctor. He also investigated. n'amugamba nti naye kano kalulwe kakakutawaanya And so this one said, now it is the pancreas disturbing you. n'akalulwe ne bakagyamu So they removed the pancreas. naye omusajja n'asigala nga tawonye But the man still never got well. naye lumu omusajja ng'ali mu mbeera eyo So one time when this man was in that situation, yagendako eri omutunzi we he went to his taira tailor. n'agenda eri omutunzi n'amupima ayagala saati ayagala mpale ayagala suuti He went to his tailor and he measured. He wanted a shirt, a trouser, and a suit. bwe yapima obulago When he measured the neck, n'amugamba nti oyambala 16 n'ekitundu he told him he put on size 16 and a half. omusajja n'amugamba nti nedda nze sambalangako 16 n'ekitundu nze bulijjo nyambala 15 And so the man told him, no, I always put on 15. nyambala I 15 always put on size 15. n'amugamba omaze ebbanga ki ng'oyambala 15 I told him, how long have you been putting on nti size kati 15? myaka 3 That now 3 years. omutunzi n'amugamba So the tailor told him nti ku sayizi yeeno gye mpimye that on this side that I've measured, bw'obeera nga obadde oyambala 15 okumala ebbanga eryo if you have been putting on 15 for all that oteekeddwa long, okuba ng'olina ebizibu 3 ebyali ebituuse ku bulamu bwo you could be having 3 problems that have come onto your life. oteekeddwa okuba ng'owulira obuntu munda mu matuugo He said you must be having some sounds in your ears, amaaso go gateekeddwa okubeera nga gakukanuka and your eyes could have been swollen, era ne feesi yo mu butuufu eteekeddwa okuba nga erungudde and even your face should have changed. musajja n'amugamba wabitegedde otya kubanga ebyo bintawaanyiza ebbanga lino lyonna And so the man told him, how did you know all this? Because what has n'amugamba been disturbing me. kintu kyangu nnyo obadde otambula weetuga He said, it's so simple. You have been moving while putting oteekeddwa okwambala sandals. 16 kitundu naye wekapika mu 15 He said, you're supposed to fit in 16 and a half, but you try to force yourself in 15. omusajja omutunzi ali simple So this tailor was so omusajja simple. owa wansi This outcast ye person is yekka yasobola okumanya ekizibu ekyali kitawanyiza omusajja ono okumala the only emyaka one who understood the problem that was disturbing this man for a long time. ng'abasajja abayivu The learned people, abaasoma ebitabo byabwe the ones who had their baagenda nga bamukuulamu buli kye balowoozanga naye they nga kept on tekimuyamba extracting things that thought would help him. mukama yeebazibwe
akuzibwe Amen. kati bw'obeera nga gwolowooza So if you're there and you oyagala biri ng'ebyaba gezigezi bye baaleeta that you want things of which the wise men brought, oyinza okubiwaayo naye nga tebijja kusobola kubeera nga bigasa you may offer them, but when they may not, naye tuweeyo ebirabo ebyo but let us give ebya wansi the ones that are ebisoboka down, buli omu that is simple to everybody. waayo obudde onoonye mukama waffe Give in omusuule time, seek for our Lord, and you'll find him. tegeezaako abalala ku ebyo by'omanyi ku yesu Make others know about what you know about Jesus. gulumiza era otendereze mukama Glorify and praise olw'ebyo God by'olabye nga bituukirira mu bulamu for what you have seen getting fulfilled in your life. mukama abawe omukisa God bless you.